Okuva ko mu district yeewakiso nayo bamaze okubala obululu bwa bammeeya ba municipalities ne bakansala abalondeddwa bava mu municipality enye ezikola district yeewakiso okulikira Makindye Ssaabagabo Nansana n'Entebbe wakati mu kubala obululu ekiro abamu ku beesimbyewo baleese empapula ezibeerako ebiva mu kulonda zite declaration forms nga byawukana n'ebyo ababadde bagatta bye balina ekiwaliriza akulira ebyokulonda ewakiso Sarah Bukirwa okuyimiriza okubala obululu era n'alabula nti singa baddamu okubira eta uwakusaza mwe bifomwe byalondeddwa kati ndefunye na kutawa nana kujwani kutashoni inga results tezu kwa takana ngeenda jikansuri yona nekuli kwa mchana nekuli kwa meya nekuli koji kusawa mukaga Bukirwa yasose kulangirira na bakansala abawangote Choko obudde nga bucha wabaddewo obunkenke abamu ku babadde bavuganya ku bifo bya mmeeya bwe bayingidde wabadde wabalibwa obululu nga bateeberezebwa okuba nti babadde n'emmondo Wano DPCwe Wakiso Bernard Katwalo ayimirizza okubala obululu ne baddamu okubaaza muntu ku muntu era be babadde bateebereza okuba n'emmondo ne badduka tebakomyewo munda. Sawa mukaga Bukirwa atandise okulangirira bammeeya ng'atandise n'oyo yawangudde mu ggombolola ya Makindye Ssaabagabo ng'ono ye Lumbuye Gerald Nsubuga ow'ekibiina kya Democratic Party. Okuvechira Julius Mutebi Richard ya wangote Enansa na Regina bachide na kazi Ate Ntebe Kayanja DePaul Ngabo naba wangu dowa mayor Bachibina cha Democratic Party Aba wangu de basubiza okolagana n'abantu era ne babeebaza olw'okubassaamu obwesige Atenga mteka teke yiba sitting tenanti
tujja bajja kusigaza eddembe okubeera nga buli omu tujja mmuguza apartment. William Mutyaba yakusakidde eggulire lino ku Rob Kidde TV.